Onakule gulombaka theodero sechi kubane bane bakwatiddwa oluvannyuma lw'okwagala okugula wakateleke ente abalunzi mu kitundu kino kibagamba nti bafiiriza ensimbi nnyingi ate nga obulwadde buno bagwayo dda. Ebakwata mubaka waffe honorable theodero sechi kubo ne bamusitula ng'omubbi w'enkoko. Boba na Remyaga na haba kwa parlamenti ya benja ulubasibyo kuchepe cha polisi Masaka okuteme mpenda okuje yu mtu wabu mkomera. Mbado mbado mbaka waka lungwesti Gonza Gasewungu wa Masaka Municipality Mathias Mpuga no mchalo wabu kumansimbi Veronica Nanyondo gabogede kumbera sechukubo jalimo. Sasa waziri mwabi ni mwenye mbado wa parlamenti na kutegezwa rwachi alimu kadukulu tegezeza obulamu bwesi bulungi alina ekimutawanya naye babuulidde naye tebafaayo. Ate nga omusibe ye waali kati omuwaabi eyawaabye talabire ajje twagala tutule mu nsonga zino kyonna kye kiri kigwe. Mbala mbade mne ara diswe Masaka Haman Sentongo ngona sabi nsonga za kaluse semba wale zikuati weno wege ndeleza awatali kwa wala mbana na biyana agenda lead agency ziteko kula kusongeyo ziteko doku labika nga zizikule mbedemu kusongeyo na ya tenga utuba nga tuchikuate nga tuteka mu obuku kuhueta agisa atenga temuli kutia ya doku tila kuliso. Boba na semba uli wafu mide chokuwa tombaka wabu inga basa bi President Museveni aingire monsonge no kuba nevi okuza yaba na babu kumasumero biri mulusubo. Twagala mumute kino sikirungi President Museveni mbadde nkusaba oveyo nga boba dovayo oli mukutambura urwanirira abantu naye neno jangu turwanire kuba turi bubi nze kati wenjo gwerera kuri ka batuze abana abawumudde nga tebalina reports baba reports zabwe zasigadde ku masomero olwa fees kati esawa ya lero twogerera abana bagenda kuddayo masomero naye era tebalina fees. Jacinta Bwanika ya kusakide gwerera ku Lab Kede TV.